genda kwa minister uyo bulamu taliwo wali mugende nakachiko kama mugende mulabe musenero byakola nika sio gamba ni musenero azimu naganti mbasekeredde nze am untouchable kubanga awulide amanya agaddali ye nanti government jemwale tambuli limo go yali akoze ayino gutereza akutereza atya ayino ganti anti mubadde mu mparampa kakati na gundi Bobi Wine kwata oba gundi kwata kakati omulamwa gwaliwo era gwaliwo nnyo egwanga lyanunulwa niyo kulaba anti omuganda kyaga okuuza nga muzza muttaka president katobuli anti buli wava ayogeza bukambo obukambo obu awuli buli kyakola kimuddira All right. Bana flash lecha na Uganda kwe tuliku mpewa okuwa weleza. Tuko mene mkuru Chibirango, Brian, oba Major, oba Kadogo, oba bazirwana kwe mwawuliranti. Bazirwana kwe ni watu tusuzo na kuruwa lero. Tuchari kumbela, jetulaba, tetumanyi oba bebarwana, baleta mirembe, oba baleta vizivu. Na hange sima, inebu uza ngomu, my personal opinion, chiche barwana nige, au simanyi. Na ye ekikulu onakoletu ya kwebuza ensi ya fe Uganda eragawa obaba na abatu kulembera batulazawa. It's my personal question. Abatu kulembera batulazawa. Tutambudeko awamu ne M&J Medical Clinic esangibwa ekawempe nga tutabagamba eina bintu bingi byekolako ejanjaba emigongo emisujja obulwadde bonna obw'enjawulo okuba okulongoosa banange mubetanire bajja batereza sijja kulaba amno msajja gwe bayita Haji Kabogoza asangibwa ebuyikwe ekitigoma ajanjaba endwadde ez'enjawulo alombeddwa ate ez'ensonga z'amaka awamu n'ebyensimbi n'olw'ensonga eyo naye mumwetanire kuba kusimye find out amanyi galina awamu n'abantu abalala bwe batyo. Kwa tuliku mpo The Flashlight in Uganda, ate mchaleko ne kumukutu kwa www.theflashlightug.com. Mtumideku ne mkwanu gange Sarah okuva edi evo ngedeza, mkwa galiza wuna kwa lulunji. Naba lalamu na mwenawe naba saudo kwa kugira kwa. Ate mwela bila abambi, Georgia Noop na ye tanaba kwa lulunji, achali murade, umusujagu mtuwala misi, na umurade mtuwala speedy. Please, can let us contribute for him for his health. Mkuu chibira ngobuza batulaba otugenda kutaka onakulalira. Nafe tubala musiza. Twa tubebaza okutuuliriza. Omanyi bwokole ekintu nga waliwo abakwebaza. Kiba kituufu. Nafe tubasaasira mwenna abafiiriddwa akabantu mu butabanguko buno obaddewo. Omukulu abadde ayogera nti we mwali mugendo kulwana mwaleeta mirembe. Ekibuuzo twaleeta mirembe. Jino je tulimu. Nja kudamu. Kubanga fwe, utuajira batu itanga banunuzi. Awa Tanzania buwe bajira. Kabaga nti, sisi wazalendo. Nga chitegeza. Kugama ngaba omuntu. Iraba nunuzi. Wazalendo. Mwemoja ngaba nunuzi? Bali iraba tuita abanunuzi babu. Tiabo, dawali ya basirikali. Tiaba nyanya. Wabalibu banunuzi. Mano nulashi. Yegwanga. Mene mwali jawa. Jiriali. Katimuli tadewe sawazi. Anti obuzibu. Obuzibu kantu kankubulide. Mukama. Nze njogerera nnyo mu Bible. Anti yabwe mutaba. Kubanga tewali kintu kigenda kusuka ku Bible. Gwe ne woneka nikiriro otya ne weka nikiriro otya. Tewali agenda kusuka ku Bible. Kyovula bairabu abakulembeze basinga we babalayira. Baba kwasa Bible. Nini bakole bichamu? Baba kwasa Bible. Danieli maya Daudi yachuke kisera mukama na amuvako. Saulo yatuke kisera mukama na amuvako ninge yamuleta. Uzia mukama yatuke kisera na amuvako
ya mugama na muga nti wena kuwa amanyi nokuba abalabe bonna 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 abali balumbye Israeli na kugamba atogende ne mukyaki ne mukanisa yali ayisuseewo buli kimunga ne mukanisa yalagira mumusabire wan mumusabire wan mumukola nzi mbalagidde Uzia kabaka Uzia abamanyi Uzia musome ku kabaka Uzia mugende mbase kabaka kabaka Uzia yatuka ekiseera guno mulembe gulinga abaana ba Dario Dario ekyamutisa ne katondo mujja munaafa abaana ba Dario batunkanga ekiseera mu ennyama nga buli aleta olukato nga asikamu ekifi buli aleta buli ayonze wali ekyuma nga asikayo ekifi ekyo ennyama yali lidda ennyama bafumbanga ennyama ne yabakulu nga abaana ti abaana mubaleke kati gwe mulembe guno omuntu nabera mukatale ko wino nibagamba nti ayina majaga mukuma nasekeria minister ngali mukatale ko wino nibagamba nti ensi yonna etudde balwanyisa obutonde bwensi gendo yite wanamutebi kukyaki ogendo kubuuza mbucha maani ataddewo amaje amakanda nekipande kyamukulembeze kiri awo nogenda kunoza ne wali awali paka ya taxi abali kundankani ekipande kyomukulembeze buli kaka buli ayagala kole fujjo yeyambisa kasate ko ekifana nyinga atandika kati nsibwe tukawo nabana ba Dario bwe batwe bali ngate bagambo wako Saddam Hussein to amuliranga namuliya se ngabana Saddam Hussein omuwala gwe bagala gwe batwala nabagada fibali bakitandisa agenda bugenzi mu banko mwana nga senta azijjamu kati president twamuulidde nga bagambye ku musenero twamuulidde abatawanya musenero kati atabala nabonga baganti basi sene okuseka ne president mukujaga nti kuluno ngenda kulwanyisa kati bamugambide ku musenero ati nawe wakana naganti muve ku musenero sekyo kyangu nyo president yali badaga nti nanti kati obaba kola dagala nti yali badaga aba minister w'ebyobulamu genda kwa minister w'ebyobulamu taliwo wali mugende nakachiko kama mugende mulabe musenero byakola neka sio gamba ne musenero azimu na ganti mbasekeredde nze am untouchable kubanga uli da amanya agaddali nanti government jemwale itambuli anti kuva twava mu gap mukama oyamu buya muwera mukama akujja ko mukono notandika ngo ovuga weka chovula ba abazungu abaso kutukulembira naba sokedda bali bataddeko emyaka nkaga mu 5 ngabangira kaso muntu atuke emyaka nkaga mu 5 achite nentegere begenze wala okiraba abachali nakubanga atayi nayo emyaka nga 15 nga era akole bibiye sende za jeno atawa ino okudukanye aha okiraba kati olwati wali minister asola kuvayo na ateka company wali atia tewali wa maje asola kuvayo na akola supermarket wali butereve koto jaji baje gati sende wazijewa ne waba ya umudde kati bana ba umudde bakole ebyabo ne kati tewali minister yenda ali mu nakani nti ategundi eduka lili ya gundi ekizimbe kibazimba chiche kati chovola abateka ko chingi changa chongo chingi chong hong supermarket nenga yani ya Brian ya minister abe kwagadde kubanga mwali olaba wali ndaka ni abani abatandi se wali ndaka ni bachayina babu sanya watu babu okasanga nemba liga nokati ka nanyini kungundi chingi changa chongo bibi ebirete bwechi buli ogera mutsenyi abachayina kibekoze wana chingi changa chongo kumbe kati gono chingi changa changa chichitegezachi ntigundi ya ngawaza M7 wasima gosa olaba bimoroka kuliko chingi changa chongo obivunula tugende kitchen tuseme ku chain gamero solo bitege kakati chovola ba abakulembeze kasaba lwako ngate bali mbuyinza chovosanga bichingi changa chongo bibateka webyo tashobala kuteka mute buterevu ntichiche okay
kato egwanga ngacho mbuziza emirembe jaliwo era batuita kama nunuzi nze nayimba kulerwe ngoyimba chi ali muyimbi chibonge yee nali muyimbi nyo ngoyimba otya chibonge chio chimba akapera tumadatu na akapera oh chibonge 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 bijana binawa maya msituni baba chibonge cha nini bina bijana binaumia msituni tulikwenda huko msituni kupigania uhuru yetu chibonge cha nini vijana vinaumia msituni koma ebi ngabitegeza chibi chibonge chibonge ugama ngo unogama nti chibonge cha nini oba kino nga unogama nti oba bani bouria chibonge cha nini biche chibani nti nti bana ba abana kugamba bantu ngaba abayiwaddiyo kununula eggwanga fwetu yeyo oba kibonge kya nini kino ki oba kisinde kya nini oba kibaki abayise wano kugamba abana ba Museveni bali yeyo ba bantu oka kibonge kye kintu ekiri awamu nga unagamba emyoga ekintu ekiri awamu kibonge kya nini koma kumpeo ko program yafe mutuzawa mwabano nula Uganda mwajinula wa njagala okulaba Uganda nze kinagambi omulama gwaliwo nnyo era President Museveni singa yakolanga Mandela naagenda emyaka gye oba 10 nadda wali yali badasi yali badasi singo genda mugundi wali genze Nigeria nogende Kenya ngebisawo ebisawo bisangayo nga kine kya Mandela Museveni Stadium Nika awotero kwebuza Mandela tumuina mu Uganda. Museveni chicha tulekedde. Museveni eche. Chicha gendo tulekedde. Nala byo wana kiyazimbi ensambe kiyagambe chiche busenti bwafunye yo. Buchi. Anti agama tisimanya afuna milioni 3 ne kitundu. Azimbi wana kizimbe wana ensambe. Byambuke ensambe. Bajeta Museveni. Kina wulide chiche wana ensambe wanonga kugundi ngo yambuke ensambe. Kudwali ne ensambe. Kiganda kola nga supermarket yo bachisa. Mpozi ne musendero byakola. Nakati ebi. Nakati so omulamwa gwaliwo era ekizibu ennyo ekiri okuba kulembeze wano mu Afrika omuli kugamba omuntu kiringa munoolima n'oulyanga okwoyo era nze siwagira muntu akeera kulima n'asiba mu nnimiro nebamuliro kyane kyayi abo tebalima nnyo nti gundi asiba mu nnimiro talina byakolayo ono alimye ku makya okuva saawa emu ssatu n'akoma onaanaaba n'agenda n'olwegulanyiza n'obutaddayo tumuikanya nnimiro niba nabasibya nafumba kyayi ate nadda muti nayo nagenda eri nayo kira kasooli eyo tapata ina byakola okiraba awukulembeze bonna gwe soko tunulya ensi zonna zonna eziri obubi ennyo ensi wane mu Afrika ezimaze okutambula nizigenda mu maaso nga tewali utalo tewali na muyekera Kenya omuyekera tasobola kubeerawo Tanzania tasobola kubeerawo Malawi twacha asobola kubeera muyekera Zambia twasobola kubeera muyekera South Africa toyiza ku kagamba kakati omuntu nabantu tuze tebamukiriza bwayagala kugenda mu Scotland emyaka 5 ato ontagenda kudda nechiletea abantu nokubeerawo bino kwe kuli anti omusajja watuta ato omwana yatukalakata kati entalo zijja none yenyini nyini ayinza kuteka wembeera nti omwana wangu bo mulalo kubeerawo kanteko embeere eno sijja bakkiriza buli anaatambula nga mbakwata nga mbateeke munda basejinnya bali munda baani bali munda okiraba omulimu gwe yali akoze ayina okugutereeza agutereeza atya ayina ga nti anti mubadde mumpalampa kakati nawe gundi Bobi Wine kwata oba gundi kwata kubato tojja kusobo elinya chova togabye olimanyi chova tobulya minister chova togabye omuganda yakireta buli asanga yatwala olugero olwo chova togabye buli asanga yatwala kubato kirete tekina bwananyi tewakikole yanteekateeka era President Museveni namalava mu bulamu bw'ensi kati olwaleero atali ebeerawo giraba
Hey. Tukaruwana mwaruwani lawa. Ngabata niko kufayi na abate ogira kati. Fetu ogira ko. Ni abate ogira kati. Abate ogira oba ulira. Olina kati tukaruwana waruwani lawa. Oine miaka mekana. Ate waruwani oline tano. Hey. Kwa kati nze ndi miaka atano mumu kaga. Olana kutandika ngo ina kuminevili. Kuminevili wetu atandikirizomu. Tukaruwana. Nti waruwani lawa. Tuine miaka mekanti ana. Hii waruwana ulinesa tu. Akati, au watandikira. Kati waruwana ilo. Kiofato gabie. Bofa. Asanga ya atuwara. Mikwano jebe vajani baganti. Nze yangamba buwati. Nomula naganti. Nagamba mikwano kwenye toyo mwana kwa yangamba anga. Toyo mwana kwa yangamba anga. Kasi baganti ono mwana kwa yangamba anga. Ebitabu vifuayo. Nga baganti mulete dame. Ngoli alileta ti ya masajjo nga noli ati ya masajjo chate chirumira lya lesi abalanga bakati abadde abera nyone chirumira era omuntu ate ayinza kubanga abera no muntu nimugende kulanga ate gwemba tete muluza edame ngoli vudde sokati omulamwa gwaliwo era gwaliwo nyo egwanga lya nunulwa. Niyo kulaba nti omuganda kyaga okuuza nga muzza muttaka. President Katobuli anti buli wavaya ayogeza bukambo. Obukambo obu awuli buli kyakola kimuddira. Wawidde okugema kwawo ne bulanga. Abantu baba gambye gendo gema bonani ne beyiwawo. Nanti omutanda ayogedde. Ayogedde. Ne Bible ekyogera. Nti endiga. Zibuli edobozi lya mukama wazo kubanga ayise mu mulyango ne zimulaba ne buli wotayita mu mulyango kirimu yokana 10 buli wotayita mu mulyango era kasouli api bino ntakaluti akaluka tikabadde kalungi ti akalulu tikabadde kalungi ti era byo subira mbi ebyo kati president Museveni singa yafuga ebisanje birungi ebi bisatu singa kati ogenda e Rwanda. No sanga yu Museveni stadium. No gende e Tanzania no sanga yu Museveni stadium. No gende Kenya no sanga. No gende jindi uwa. Buli wotu uka. Ni Somalia bali tuzimbi. Bali mkubia ye chijukizo. Nekati buli wotu uka echisera. Obote nebi aliwa na Apollo Hotel. Babi jawoda. Goliwa muna mauli. Lugudo chulo Milton Obote. Lord one, leader. Sulman. Yaliwo. Yogundi jibaita Seraton. Yali Apollo Hotel. Seraton. Tebachi jako. Nye Museveni inakashi. Kaguta Road. Doni bidi mwabwe mchari. Haa. Kaguta Road. Techilimu Uganda. Bidi yali wabwe. Hey, wano mkampala. Mwenda gawano mkampala. Tayagala. Nange ina Rogers Lane. Gwe tola banga abagaga batambuze bigere. Batuje mkobu kopi. Anti kakati, wuli za sebo. Ebi intubyo na chingamba President Museveni kachaba akora. Akora echi intuwechi. Ngaya gara mkuli ya kaliba. Wabize eme vintu. Njagara President Museveni. Yaga ambe. Ntinza Mubade mugamba chino. Namu nchibate lede chicho. Mchivulide. Ilata atitu wali anjiza na mulu mbagana. Naba ntupaka ntia msaja mfe. Gundi ati ya italumbia gundi. Chiruba ya italumbia kaunda. Insizo na yuzi mwiki. Utufa kumusajia. Yali ya lumbia. Yali ya mulumbia. Chiruba nga ya lumbia. Nimunga utufa kumusajia. Kati wa President Museveni ya awayo buhinza. Aba netuchalio netupa ganya. Mumu wakazaji. Mutandikile wakomie. Hei. Nika saa. Yika saa gati. Kasagama tajia kwa hili gana bo. Wenachofa kuogera uchikuru nti omutanda yakowoda abantu chebegeme COVID-19 which is real abantu beyiwa neno minister Ruth Aceng wananga kowoda abantu anti baga madobozi lyani ne wali president Museveni chinana mukaga chinana musambu chienda 12
buli waragira mugende nga baduka buddusa naye kati omukama alinga yatuvako bako mukama muko anti mukama eh fenda tuyino ko nawe kenyini kenyini ojja kutuka ekisera ku mulimo gwoliko eh oguveeko ngulekera abalala ii otandika kutuma era bwekiri gusigalawo era era kakati kati omuntu asomye oyina jikola company yetandika nebeerawo ngo ina abana nobiranga director abane bibagenda nebagenda eh bali kisoro bali wa ate zino aljazira za tandika zitya bezit muntu omuya standika nganze eh ero oyina ogusimbawo nogusimbawo nebatandika kuuliriza oje kufuna nga abantu abamanyi obachaze baba abantu bajja kutwala bajja kufuna nga ebiseera bakubereko era tulinda okuba uyafaayo nze sinza bisirikira kuba waliwo abangambye nti musajja takutte tanzite nabeera ku nsi kubeerawo singa mukama tiya tisaakoma kukatonga nali vuddeyo kambuze ate mwogedde kamba wage ajja kutwa kuba nti nno inali oyogera mukama mwogedde ko kibiki nenge sinna kirabe nze okumugamba akole ki atereze atereze okumugamba akole record yabeko president yasoso kuumula mu Uganda balabo naba babadde baduka bagenda bwiri ira kye kyononye gwanga lino abali mu government ointano nezija ne baduka ne sente ne bando naba umude mubalike bagende eri bazimbe bizimbe eh buli sente baziteke mu gwanga ne buli wabaje abapyanga bano baduse sente baziba bilake yo jibalaze ezagadafi tozirabe kyali wani kyagadafi okyala baone ekimu nze gwembuli ekintu kyagadafi wani kiriwo waliwo mosque uwa gono muzigiti eyo si yiye eyo ya katonda eyo wa katonda azimbira katonda walingawo gundi tropical ba banko bayi waliwo ki banka wano ku posta ne yemengo yali ya gadafi eze muruka zone ezali mu bikubo bya skirt blue ebyo yali gadafi mango yali gadafi ekyaliwo kakati omukulembeze yenna ayina okusi banyeriro balaba tebavaawo kati ebibina tebiriwo zano gundi ya kaunda teriwo South Africa Mandela tebaliyo nabalala so eni ali mtija kubira ku president Museveni yekka bweba ya kugenda mafi olaba ne UPC balwana ko ekyali we yobote gweba yito mubi ne balwana ne baganti kati eni ali emwe eri wano mu Buganda eh eni ali mulinga kibina kya DP eni ali mu singa mu baganda wa nabanyankole ne bagobirira era eni ali mu nupu yesinzo okubba abantu ba eni ali nayo ya Buganda ebadde mu Buganda wa kakati ekibina ekiri wano mu Buganda president Museveni nakati a mbatadde ekibina nga kigenda maaso nga ne yakyaliwo nibo bogama nti nze nemirako ebidiria bibanga bako Bible ekizali bo omukazi kibirawo kiseera kitono ne kibula ne kigenda president Museveni yazali bo omukazi era kasonyoma ekya Bible nze sinyoma kigambo kya Bible ekizali bo omukazi kiwangala ekiseera kitono ne kibula ne kigenda so kati nze kyensabe gwango kuterera president Museveni akwatagane n'abakulembeze banne president Museveni atekewo okutuula kwa abakulembeze bonna nitagamba nti njabba sanyawo tujja kusobola basa obote nga tiyasobola basa nyawo nabana abakyoli betwasanga nga nabayekera bali wano ate ffe gwanga lituleme okufuga okimanyi bulungi nti ebikeesa byali wano netuyingira wano ngaebikeesa webiri nga nabakyoli mwebali nga nabantu batambula basemwogere netubasanga nga mwebali babidantisandi netubasanga nga mwebali nga boppozisoni kati ate president Museveni ate yo mulungi aga nti njabasanyawo osinga nabali abakyoli nga muwanga twamusanga wano semwogere twamusanga wano semwogere tiyadduka twamusanga wano yaliwo oppozisoni nga bolaba nupu kayira nga aligaba wali ne batamulumba na mundu kati president Museveni ate yagamba omulungi ate yagamba nti njabasanyawo
ekigambo kya Basanyabwe kyo President Museveni kyaba akomya nze musaba ati ekyo akijje mu kamwa ke akwatagane ne banne gwe okuyita banne ne batuula ne bagamba nti President Museveni yagobye Bobi Wine yaddukidde Kenya besigali Rwanda n'okugamba nti President Museveni yayise Bobi Wine oba President Museveni yakyadde wa Bobi Wine n'akyalya ne besige guluza aliwo abasinze okulya so mukulti bwabulu nga yakyadde olwali wa Bobi Wine aga nti President Museveni yakyadde wa Bobi Wine akyadde yalidde sho oyavudde awo n'agenda ne basisinkana besige era sigala bano bonna baba amazemu amanyi nti olaba abasajja niwe wagamba nti ne Bobi Wine yaddukidde Kenya amugobedde Kenya n'aba nadduka bangi abanagobera Bobi Wine n'aba nagobera besige gye bali n'abalala niwe wano wagamba nti yakyalidde Lukwago teyo ate luli yali ne baseggona yabayise lwaki tulabo ne atudde nabo yabalidde so so President Museveni kino ekyokugamba nti nno nja kubasaanyaawo nze nsuubira tekiyinza kusoboka n'ensi n'abazungu abazungu balaba President Museveni wano nga ye wagamba nja basaanyaawo ng'eggwanga liraba mu mikono gye bw'ati n'abazungu Uganda bagiraba mu mikono gyabwe mu mikono gyabwe basobola omunoonya wonna bwe baagala nga neye wagamba nti nja kunoonya bonna kati President Museveni ayina busobozi ky'obunoonya nze kye nsuubira tayinza kusaanyaawo buli omu President Museveni kyalina okukola akwatagane n'abakulembeze nga bala ngewo oli Raila Odinga bali bawuula olaba Kenya yali epaaluusi ne bamugamba banne baliba bobama bwe bamugamba nti tuula n'omusajja ne batuula kati Kinyata agenda kudda waka kuva ku kulya mberenge kuba aina enzikiriziganya n'abantu ne rulo aha ne bino aha bino nze mbita bya kugamba balinga abantu abatasoma okulya nti gundi Bobi Wine agenze Arua nti ate bamuziyiza owa polisi na yena alowooza nti ata alidde soge mayinja ebi ya kito mfuga ya kito ya kikopi ya kyalo hey olaba basemogere twabasanga ku bacyoli betugamba abaali batta abantu lwaki tibasoka kutta semogere wamu lwaki tibasoka kukwata muwanga ne bamutta kubanga yali muwamba olwedde gavumenti ya bote baali bagijjeeko muwanga twamusanga wano bidanisaji twabasanga wano bakirundi kiva ejinja twabasanga wano tebagenda mu lutalo gundi yakubanga kataba wano munnansi nga tukasoma semwogerere bebafulumyanga munnansi wano bagundi ono munnamawulire gundi ono gombya wali ono musajja yali omuseveni side yani yakubanga biki ebifa mu nsi yali museveni so yali omulema twabasanga wano bannamawulire abaamaanyi so kati olwaleero President Museveni nze kyensaba ku President Museveni ebyo byonna byonna bano mukama yagamba Gideon tunuulire abantu b'otambula nabo we banaaba banywa amazzi batunuulire bano abagamba nti Bobi Wine muggalire besige muggalire abo basirise bagamba abasajja baleke bo bagende batambule gwe bakusinza sente bwe bagenda ne bagulawo woofiisi nga nawe ogulawo woofiisi mu kitundu mwe baggudde eya Nuupu ng'ebeerawo n'eya NRM n'eya FDC weeri abo bajjaga nti abasajja Uganda erina obufuzi obwaki obwa demokulaasi nego yinza ti okugamba nti ate Uganda erina obufuzi bwa demokulaasi nga oli tava mu nju kakati awo President Museveni n'aleeta omwana we n'aleeta gundi gwasonze omusajja olaba bana ab'oludda oluvuganya tabanyega omusajja ono gwasonzeeko gwe tuba tugenda naye tetwagala luddemu naye kati buli omu buli muntu okuwanda olulusu omwana waffe bamusse buli kitundu kibaako omwana waffe bonoosiba mawu naye waabwe mwana waffe bonoosiba gundi embala naye mwana waffe naye alinako abaana baabwe so nze tunabitegera bulungi mayirulandi eno gye tulidda tugenda kukola tutya
jituda buno obwiza mwale tambuyinza botu twala wa singa okutoya manti nachi agam program ya fere ya gwena ngama tuli ko bunkenke obo no covid etu katika kumanga ugandans bise kumanga ugandans musave covid etu bomu zitu uba ono bino mbi buli amukulembezwe gwanga mu president M7 Bobby na yamu uba Bobby na ganyi mujeo Bobby mujeo njagalo jewe ebijambi abitu njagalo ojewe bintu bibiri eh ekintu kya covid keza chituuba ati buliriza ekya covid ekituuba ste chituuba omanyi waliwo nzembera ko mukyachi eh mulimo abatendereza nakajanja olulu ndi batekamo bulobozi mukyachi waliwo nzeko mukyachi no uliya olita yimbye nanyu ndi batekamo la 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 walalulu eh waliwa ulideko esema nze nkanti ndi sindike ndwade mwezezi bakwata nogenda mwowino kandi nenganti ba na science ba musendere batuonyeza mwowina abantu bali bati oyo mukama yatuonyeza wano gundi covid kali sebe kati kine kya bomu naye kya babobi wine ekya babobi wine kajanja naba police bala disabali okubawuli nti bakola nyene nze kamba jukirize mba sebirumbi bwe bakola kajanja ne kasukka era Museveni olwagira wano nga yakwata bakwate waliwo sebirumbi waliwo seruyange ekiboga eh mugwisa no yali wano ye mugwisa yali wano mitiyana era ye mugwisa olala babwatu yadda side yeno kubanga mugwisa ono yaliko ne Museveni nyonyonyo mu lutalo lwa Tanzania ye yakimanya nti lutalo ye yalumanyirawo mugwisa yali ku side yeno ne kati akajanja nayi tikulaba ko wano entebe akajanja kasaka sukka bala mubala DC bibali etabino Bobby Wine taina bunkinki bwa Bobby Wine yenkanyiza kubesige besige yajanga mutauni wano runaku lulamba tia gas nazibyo runaku besige atambula na aveka sanga dinaje na alemirako na ingire kibuga Bobby Wine yachikozeko kati bano nze kankubulire echa Bobby Wine nze kankubulire echa Bobby Wine njalo chigalewo kiriziganye gatugenda kushigalako Bobby Wine yenga omuntu is not fighting people to have pieces. Is struggling people to have peace. Bobby Wine. Yes, but there are people. I remember Besigye byajanga gamba he wanted the peace, but was doing like this, peace as a symbol of FDC. By then, nenga jukira kiriza obagana Besigye okujja mu town tia gas nayika enyanya za matunezi ebintu nebya He was not creating this. It was causing a problem to the community. Uliriza sebo, uliriza. Uliriza. Omanyi kintu kyabaita fugabbi. Ekifugabbi olimanyi. Abantu bagezaako ne bagamba nga bagenda komera ya Yesu. Nga bagenda komera Yesu. Ne bagamba nti kubano bombi tubatereka aliwa. Ne bagamba nti tutereko bala bomubbi. Bali bagamba abenyanya, bagamba abenyanya. Sigo gano babuza nti encha mwagala Bobby Wine akomewo wano bajja kugamba ye gendo babuze mowino nti mwagala Bobby Wine abachali obabe sige bajja kugamba nti ajje abenyanya ebyo government buli government zonna zitekawo business z'abantu ki gendo babuze nti mwagala Bobby Wine ajje encha mowino bajja ganti akomewo encha neera ngasonga sijeva Baribo gamba binyanya bajja koma bo banyanya nzitakawo ne bazali yauna azili nyamu abantu nga bayagadde omuntu fwe twagenanga tebagamba walimu yatugamba nganti bana bayekira bagezi buli bwibara bebijanjalo byengedde nga barwanda bajja berwanya nga sobagagala kubira ko bijanjalo yafu fwe batu wemmere abayekira batu abantu batu wemmere buli otutukamba batema butemi mmere bati mujagisanga wali ngo sanga bajitaddawo gwe kankubuli era tiwali wano muntu gwe bagamba nti no atunda nyanya oba atunda chen aganti Bobby Wine atukoyeza iyo taliyo era bino byonna babiteekawo kwekwasa che bwe banga bagambye tuli mu bina byabufuzi
bata abantu bagende ku ground. Okay. President Museveni yeye wagende nyanya tibaziri nyirira. Sijukira. Ah yeye wagende tibaziri nyanya. Bwendo waza. Nakati olwalero ebyo nabyo na biebyono ne linya lyo muntu. Biebyono ne linya lyo muntu. Kantu katono nnyo bwe kati. Musirikale agenda nalwana mubara. Bwato muntu baje era baje kanti basirikale ba Museveni. Obote nze ndagamba olu program jetwaliko. Obote toyiza kujye kifana nyinga akute muntu. Ne baganti abajasi bobote basta abantu. Bino byo na president Museveni baje bimuteka ko. Gundi gundi ono Charles Taylor. Ye supportinga Ford Sanku oba Sierra Leone. Kati ba omusango ba musibide Charles Taylor. Guba musibide munakani. Bia, si gwa Liberia gwa Sierra Leone kati president Museveni eh ne gundi ba mulanko ba abana bani abana ba eri ba bamusa bibamusure awabi abana ba eri so chine kya Bobi Wine nze Bobi Wine internet tweka mukunkinge okay era Bobi Wine ne yebwa jagamanti yagala kuleta mirembe ne Museveni aganti yagala kuleta mirembe ne besige yenjiri bibigambo bibayino kokozesa okay okimanyi ti munabi abufuzi kati olwa lero ebigambo between okozesa ngabane onyakalu ngabane onyo buganza oli anyizo nokgenda natu kabaga nti mukimanyi president Museveni tazala bibigambo mukifo cha kujye bomu amuga nti okimanyi president Museveni mukazi yano badda ninga ate wakaji ali afumba ebyo bigambo biba kozesanaga era enchana amugamba nti president encha government tujja jijjako gwendanga nogandi ojja kujonnyonyole omunajijjako mutya president yebyo bigambo mukifo kya masasi aga nti president Museveni omumanyi aga amanyige kisajja tegali ngani president Museveni ajjana agamba kakati ona ngamba ki abana basically alina omukazi gwali okulireko nga alina omukazi aba na bafuka tyo mukazi nga yanobaye manyage amanyige kisajja tegali bye bigambo byo bakozesa muki mu fielding abagenzi okay gwate ono leta tia gas yalese bigambo eh bya magezi kugirega bugereze okay so mba mba. So twali kuze tuna Uganda oba mulamo gwali badde gwanti Uganda enekuladde mu byobufuzi enekuladde mu byobufuzi ate kitikyakuze kubanga bino eh bino ebitali wobomu kubanga mukampala abantu kasoka babira otebala bankonda kubomu tizibiranga nawo kati osobola gamanti ne mirembe ejija kubira nga bomu zitandise bino bitandise kyo kibinyo nze sina kakasa nganze omuntu yali awulide ko nankani eh try to ine nyimba ze nankani nyimba ze twayimbanga aduyi akije Yazura bino mu myaka mu bisanja bisatu yazura bino wano mulanga abatasaga zino channel zora beza ba doctor nabamu abalangira ko bulango batya